Anything media. Chadachi Pastor Aloysius Bugingo abulidde endiga z'ekyama kyakwese ebbanga ekiri wakati we Suzan Makula wamu ne Teddy Naluswa Bugingo amanya muzikwa Alhaji Abdunnoor Munyamishafi Kulwango gamota munywanyi kasubenti ekuyegezi kyakukubira enduulu era Mukama Katonda kyakwazise obulamu. Pastor Aloysius Bugingo wamu ne Teddy Bugingo ne Suzan Makula emboozi zaabwe zibadde zisiriseemu naye omusumba ono yasobodde okuba ng'ate azuukusa bwe yasobodde okuba ng'ate ayogera ebigambo eby'enjawulo ku bantu bano bombi. Jjukira nti nno kibadde kimanyikiddwa bulungi nti omukyala Teddy Naluswa Bugingo wamu n'omwami Pastor Aloysius Bugingo bano bafumbo bennyini era bampeta. Naye jjukira nti Pastor Aloysius Bugingo ye bw'ati yasobola okuba nga yawukana ne Bayibuli kugira omusajja okwejuva n'omukyala asukka muomu. Bw'atyo n'ayolukira mu kitabo ekitukuvu ekya Quran ekikkiriza omusajja okwejuva n'abakyala abasukka muomu kasita otaweza bataano. Ddaaki Pastor Aloysius Bugingo nga yeesimbye ejjaali ng'omusezi ali amenvu yasobodde okuba ng'ayatulira endiga ze ekyama kyaterekedde ebbanga era bw'atyo n'asalawo abiri ng'akibaatulira. Omusumba agamba nti bwe yali akwana Suzan Makula Bugingo teyalina biseera era n'amusindika ew'omusumba Kayizi okwewala ebitukula makayi byazaalira ku nsiko era bw'atyo nga musumba Kayizi agenda kutuukiriza oluyimba lwa Pastor Wilson Bugembe olugamba nti ng'ambira akawala ako kagambe nkeetaaga. Wadde Suzan Makula Pastor Aloysius Bugingo yamugamba nti si mufumbo. Suzan Makula bino teyasooka kubikkiriza kubanga naye nnyini yali akimanyi nti musajja mufumbo naye waayitawo akabanga bw'atyo ng'akyaganya okubanga akkiriza omukyala yasobola okubeera nga bw'ati amuyita mu ofiisi ye n'amugamba nti nno ng'oyenjagaza emirembe mbuulira ssente zonna ze weetaaga n'ensi gye weetaaga okuba ng'ogendamu ate nsobole okubeera nga nkikkolera weewale okubeera ng'ate oyagala omwami Pastor Aloysius Bugingo. Bino Suzan Makula kyemmanyi yabinyumiza Pastor Aloysius Bugingo kuba pastor teyaliiyo. Suzan Makula yeefuulanga atabiwulidde n'enkeera bwe batyo omukyala n'akomawo ate n'asindika munne asobole okubeera ng'ate amujjukiza anti era bajjukiza mwerabize. Kino kyakolebwa emirundi ebiri mirambirira naye era Suzan n'agaana era kino kyekyamuleetera n'okukkiriza nti kyandibanga Pastor Aloysius Bugingo ono si mufumbo kubanga abakuba mufumbo ate ono omukyala teyandimpadde ssente kubeera ng'atangulirira n'ensonyiwa omwami we. Singa kituufu ddala mukulu ono yali mufumbo sandisobodde kubeera nga nfuna nsimbi ze baali banteekamu kubanga yandibadde mu mikono gye gyennyini era bw'atyo yagenda naye atuyawo Pastor Aloysius Bugingo nti nzikiriza beera ng'onnaanika akaweta wadde emikolo gy'aba oyo ababiri bano ne bagyegaana era Pastor avaayo n'agamba nti tafunanga mukyala nga Suzan Makula Bugingo naye teweeraya nti Suzan yavaayo emabigako n'agamba nti bapasita abasinga beewuunyisa abakyala be baawangala nabo mu bunaku ate bwe batuuka mu kiseera mu nsi ensuubize mwana tubabasuulawo ate ne bafuna bye baali beegomba nti singa nfuna essimbi oyo mwepikira. Pastor Aloysius Bugingo saagala yeerabire nti entamu gye wali ofumbiddemu tefuuka kitamutamu. Muzikola Hajji Abdunnoor Munyamishafi Kulwanga agundegunde omuteregga.